mwattu gwe yona gy'osinziira ebyewuunyisa tebiggwa mu nsi. Oluvannyuma lw'omukyala amanyiddwa nga Zari Hassan oba muyite Zari the Boss Lady, omukyala ono okuvaayo n'abanga yanywegedde mukyala munne. Gwe yona gy'osinziira okubanga weekumidde ku mukutu omukutu ogwewaayo okuwa amawulire gonna ageetooloola ensi eno, tugamba bugambi gw'omupya ku guno omukutu, subscribinga onyige n'akadde osobole okubanga update zonna ozifuna bulungi nnyo. Era nga n'essaawa zino munzikirize nsooke mpiteko mu baana baffe aba bankuba kyeyo yonna gye basinziira, abaana abali e Turkey, Dubai, Oman, Qatar, Jordan, Bahrain, tubagamba kyemukola amanyi nyo. Abu Dhabi wangambye, abaana bali Abu Dhabi mangambye oluse mbeera bila, naye tubagala nyo, mwe bali kubanga kumukutu kwemuli, nayo naje musinziira mu Europe yonna okubanga kumukutu kwemuli. Yes, omukyala amanyiddwa nga Zari the Boss Lady. Omukyala ono nga y'omu ku bakyala mu Africa abakyasinze okuba ne following ey'amaanyi naddala ku mukutu ogwa Instagram, olw'ensonga nti ayina abamugoberera obukadde 9 n'obutundutundu obugwamu. Omukyala ono nga ffenna tumumanyi nti y'omu ku bakyala abakyasinze okudatinga oba okuganza abaami abayikoleramu kasente, omuli omwami nga Ivan Ssemwanga eyatuva ku maaso, n'omwami amanyiddwa nga Diamond Platinum. Aina abaana bangi abali myaka 2 basingira ddala natandika okubanga nyo Zari Hassan okuvaayo n'abanga ate yanywegedde mukyala munne, ekikolwa abamu kye bakkiriziganya nakyo naddala abali mu nsi ezitali zino ezaffe eza Africa, naye ng'ate ffe ngaffe Abafirika ebintu nga bino tubiraba oluusi tugwa ne ojongereyo osubscribinge onyige n'akadde gwe omupya ku guno omukutu.